Tetubigenda kugasaki. Tumulire myaka gye. Tumulira bwo kuruse. Ebintu biwalwanira simuno bigenda kugasaki. Byongwe ebintu tebikyaye na kizinga sa kubanga nkutuse. Okutuse gwali tomanyi tino ogenda kutuka. Nali sikimanyi era nga sikisobera na kwakisobera nti ngenda kukutuka. N'omuzimu gw'omwana gonde bubi mwana wange. Ebyo byonna byonna biwoze. Ng'omanyi tino ngenda nawe mukomera. Tosobola kuta mwana wa muno. Mwansonyiwe. Mwansonyiwe bana. Watuvuma muzenze kukakasa bwebanga amateeka gaganye bwebanga goloza bukakata amateeka wajja kubera we kigeno kola bwebanga solo no mwana sambye jembe lyange likole wano mu Buganda tilikola li Saudi Arabia bichezi badanga benumba atenze manyi kubanga kunyio bansekerenze simanyi enkuku nizituga zigula wo rujinga zizo kutula wano mu Bulago nizitirilo bonje no lirangezo kutuga Mzee.
Nina kugamba muzei na kugamba nuzi sija kukiriza vintu vyo mwa nono tufira mwerere. Na kugamba echo joro bubachi age tagi saachi tu nyenda chikola kwa kukulaba ntine vintu vyo mwa nono vinda. Hati goto tochaweza yomi yake tano loze rao lova ojafira mukomera. Uyu wala jigwa kugela kumutuo yuwa mzimu wala jisaga la kumanyo.